zige amangi nyonti abadde tamalenga okuleko kugamba bino byobufuzi nti abadde asobola kuyisamu eggaali naye nga agikuyisamu tekimujjako kutegeera nti abadde mugezi nnyo kubuulidde nti abadde mugezi nnyo mu politics era program zabadde abeerako zonna nga sizisubwa nti abadde akuba ye nga talina saidi gyagamba n'ekibiina kyalimu akikuba nga balina ensobi nekyatawagira n'akiwabula so yetaamala emirundi oyo gye tugenda okusubwa tugenda musu eggwanga limusubiddwa nyo tetulina bagezi bangi nnyo nnyo nga tutaamala emirundi oyo era tetumanyi baatuzaaliddeyo omwana omugezi alinga ye olumu bitera obutakwatagana osanga faaza ng'ate mutabani we musamize naye katusabe nti mu baana be mubeeremu omwana omugezi afaanana bw'atyo nga tutaamala emirundi mukwano gw'e Kampala n'omukwano gw'okuba tuva mu kitundu kimu e Buddu nga ffenna tukwata oluguudo lw'ekyotera Mutukula nze n'enkoma enkabonera ye neyeyongerayo ekaliisizo ng'oggyeeko ekyo abaana abaffe ffembi bakuze wamu abasinga nga myaka gyegimu era bagenze mu mayunivasite bagenze wa nga bali wamu naye kyasinze okukuba famire yange enkyukwe nti nga 5 omwezi ogwayita tamale mirundi yali mu lujja lwange n'abiibya n'atema amazina n'abaali batamumanyi ku kyalo n'abaali bamumanyi bonna ne basanyuka era abatuuze mu kitundu kwolwo kubaakoma okumulaba kati gubadde guweeza omwezi mulamba nga tubadde mu kukyacyanja kukwanjula omuwala asembayo wange naye yennyini n'awa ne speech n'atyabula n'amazina kale ebintu ebyo bireese bituladdemu enkovu y'amaanyi nze siri munnabyabufuzi naye mbadde ntera nnyo okugoberera pulogulaamu ze naye ng'owulira omuntu atera nnyo okulemera ku nsonga kansabe omutonzi amuumuze mirembe egyagenze.